الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وبعد تمتندز الله ويكتيبا تمسوا سوق ساسان من بكنا محمد صلى الله عليه وسلم ومسمى جافيجي نجتولينا تواقع لوك سماكون سونغا يا الحقوق rights يزومو انا زابانجا بزادبي rights يزومو انا زابانجا بزادبي بزادبي بسنجا بزجايا لدينا nibagwa muzulu mumbulya za manya ate obugende bale televizibu kunaku lw'enkomerero naye kyenjagala mbategeeze bajjama basebo ne banyabo ebintu bino tubyetegereze nnyo omwana biki byakubanja rayitisi z'omwana zibeera zitandikira ddala nga tonnamuzaala ngolo omulowoozaako bulowooza w'otandikira okukula n'ogamba nti nja kuwasa gye bujja oluvannyuma emyaka ebiri oba esatu otandikirawo okubeera nga omwana oyo akubanja nga tonnamuleeta ku nsi akubanja kubanga abaana bano kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi fenna tuli balabirizi oba kigambe tuli balunzi naye buli omu agenda kubuuzibwa kyeyalabirira kati ya taata abeera mulabirizi mu maka ge era wakubuuzibwa ku bulabirizi obwo ne maama bw'atyo kaakati abaana bano bwe tubanga bwetyo bwe tuli gibeera misaayi gyaffe embeera gye mulaba kati eri mu ggwanga evudde ku bantu kubutafaayo ku rayitisi z'abaana bano omwana n'atuuka okubeera nga yasamba abantu tteke abanyage ssente ensi kati eri ku bunkenke olw'abaana ffe bennyini bye twazaala naye olw'okuba nga twagayaalira ddala abaana bano nga rayitisi zaabwe zebatubanja kubanga ze zikola ekinyusi ky'okubeera nga ku nsi bajja kubeeramu omugaso n'okubeeramu omulamwa kati ekisooka al musulimu yatarifu bi anna liliwaladi hukuukan kirungi okiteeke mu mutima bw'obanga oli musiraamu ddala omukkiriza okimanye nti omwana newakubadde gwamuzaala naye omwana oyo ateekeddwa okubeera nga alina kyakubanja alina rayitisi ezize ng'omwana tuleme kulowooza nga olowooza mbu olwokubanga ate oyo omwana manja kize muzaala wali abazadde abamu balowooza nti omwana olw'okubanga muzaala talina kyayinza kukubanja tolina kyoyinza mukolera nedda bassebo ne banyabo omwana balina bingi bebatubanja nam yajibu alaihi adauha lahu nga rayitisi ezo oteekeddwa ozituukiriza eri omwana oyo nga bwe tozituukiriza zijja kukuleetera omutawaana wa adaban ate waliyo n'empisa ffe ng'abazadde zetutekeddwa okweyisaamu awali abaana ng'oluusi ze zibaleetera abaana abo okukyuka abaana abo nebaalibadde balungi kubanga nabbi salallahu alaihi wasallam yagamba nti kullu mauludin yuladu ala alfitira buli mwana azaalibwa azaalibwa ali ku mulamwa ogw'eddiini y'obusiraamu naye faabawaahu abazadde be bamukyusa olw'omugayaalirira n'olutamanya okukuze kati omwana mu bintu byakubanja namba wanu nga tonnaba muzaala omulowoozaako bulowooza ikhtiyaaru azawuja au zawuju saalih lahu omwana muyambe nga tonnakumuleeta ku nsi tonnamuzaala muyambe omulondere maama gw'ogenda omumuzaalamu oba taata agenda omukuzaalamu nga mutuufu eyo rayiti ya mwana kubanga abantu abamu ye kyafaako kyekyo ekimusanyusa ye ng'omuntu naye nga tafudde ku mwana ono agenda okuva mu ono gwagenda okuwasa kibula omuntu anoonya omukazi n'ayagala asinga okubeera omweru omulala n'ayagala alina ssente omulala n'ayagala omuntu ava mu kika ekitegeerekeka omuntu n'ayagala byona byona abantu babyagala naye nabbi salallahu alehi wasallam yali nga abyogerako yagamba nti tunkahu lmaratu li arba bawasibwa abakyala lwa bintu bina ebyo byonna yabyogerako naye ekyeddiini kino yakisaako essira lidiiniha eddiini ye wa jamaaliha n'obulungi bwe wa iridhiha n'ekika kye wa maaliha n'emaali ye naye yagamba nti anti fadfar bidhaati ddiini taribat yadak bw'oba oyagala okufuna omulamwa mubinaava mu mukyalo oyo ebinaavamu bibeera bingi zempisa zanaabeera nazo mu nyumba nga muwangaala kubanga obuwangaazi buwanvu ebbanga ddene eryogenda okubeera naye
saake bigenda omuvu amunga abaana na binaga matu boyagalo kuone ebizimu maso far be that din owe din go bawe kwatako katefekizi mke tulina nti tutunulya bine byo kumpi kansanyusiza kala bikabulungi kaina figa kwegamba ekyo mtu katunulya nata fayo ku din kati nabiya agamye nti ebyonna bwabanga ofunye owe din ngatabirina ekyo kye kisinga obulungi era ofunye ekintu ekirungi ennyo nti alina eddiini alina ebirala byeyagala abirina naye bw'abanga alina biringa eddiini ntono seruganda toleeta ojja kwejjusa ojja kufuna obuzibu fafar bithat din taribat yadak ogenda kuona ebizibu bingi n'olwekyo hatha hakun yani muhimu jiddan eyo right nene nnyo eri omwana gyakubanja abaana batuuka ku nsi kuno nibatuuka n'okwejjusa nti kale maama ono taata oba yamujjawa oba lwaki yanzaala mukyala ng'ono kati nebataata bwe tutyo waliyo omwana gyogamba nti kale naye maama ddala taata ono gwolaba okunzaalamu waliwo omwana gwe twalaba yaahi nayogera ebigambo bwe bityo nze maama yankola bubi nnyo abasajja bonna abali ku nsi kuno oyo gwolaba okunzaalamu omusajja atafaayo ndowooza okiraba n'olwensonga eyo eyo rayiti ya mwana mufunire gwogenda omuzaalamu nga mutuufu ensonga eyokubiri omwana rayiti gyakubanja omala okumuzaala husun tasmiyatihi omwana akubanja okumulondera erinnya eddungi bannanga abantu batuuma amanya ennaku zino tulina obuzibu abantu bakubira amasimu seeka nondera ku linnya eddungi waliwo yankubira essimu nanga maseeka nazadde omwana wa buwala njagalayo ku linnya eddungi lye mbamutuuma ne mugamba Aisha seeka nedda Aisha nedda Khadija nagamba seeka ate Khadija nayo saagala mugamba Fatima nagamba Fatima seeka kale Amina gona nagagaana naye nga amanya genamuwa getololera ku bantu banabbi sallallahu alaihi wasallam Amina yeyazaala nabbi sallallahu alaihi wasallam Aisha mukyala wa nabbi ne Khadija Fatima muwala wa nabbi naye olaba abo bonna yaba ebugamba ti asaagala oyagala liriwa anakati seeka amanyaago gatu gaavaako neweebuuza ni yagamba nti gaavaako n'abo obulenzi bwe batyo ewatawaanya omugamba Abdallah nti nedda seeka bagenda mwita Abdala n'omugamba Abubakari nti aseeka nedda eryo kadde nnyo n'omugamba tewaliwo linnya pya ku lw'okubanga ebigambo bye tukozesa kati Allah yabigiriza Adamu dda byonna n'olwekyo nga teriyo linnya pya naye abantu balemereddwa okutuuma amannya amalungi amamu batuuma abaana amannya ogenda okumugubulira amakulu g'erinnya lye yatumya omwana we Allahu akbar nga makulu mabi nnyo n'olwekyo bajama tulina okwetegereza Allah subhanahu wataala agenda kutuleta abaana bafuna obuzibu nga tumaze okubazaala ne tubawa amannya amabi ensonga endala omwana gyakubanja dhabhu lakiika anhu yauma saabihi omwana akubanja rights zakubanja kwe kubeera nga okolaki ng'omusalira akiika nabbi sallallahu alaihi wasallam yagamba kullu mauludin murutahanun biakiikatihi tudhbahu anhu yauma saabihi omwana mu bintu byakubanja akiika kuba nabbi agambye nti buli mwana azaalibwa emikisa gye obugagga bwe okwagalwa kwe wa Allah subhanahu wataala byetoledde ku akiika gy'omusalira ogimusalira wezinaku musanvu oba abiri mulu oba kumi nannya oba abiri mulumu oba wonnawo oba osoboledde naye leero abantu obalaba bakolera abaana bye batababanja ekyo rayiti y'omwana esooka si birthday kubanga omuntu akolera omwana birthday buli mwezi ayagala manya buli mwaka ayagala mukolere birthday buli mwaka so nga akiika bajja kubanja mu buwangazi bw'omwana omulundi gumu nga omwana akyali muwere n'olwekyo banaye tumanye ekituufu kyekiriwa omwana akubanja akiika afune emikisa wa Allah subhanahu wataala gwomukolera birthday esukka n'esente ezayisa za akiika akiika ya 2015 birthday abamu bateekamu n'obujanja ne bapangisa n'ebifo naye ndabyeko birthday ey'omwana nengitunulira bwe nti bumpimpi nengibalange maze obukadde nga mukaaga.
kubanga yali yamaanyi abantu bakola ntenti ngolowooza nti mbaga ya muntu agenda kuwasa naye ngaakiika n'olwensonga eyo tuyige okukuza abaana tujja kwongereza okwo inshaallah abaana batubanja ki kikyo tuba tubakolera era tulina kweyisa tutya gye bali barakallahu fiikum wajazaakumullahu khaira wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh.